Weyogerera nnyo ku TikTok. Tewakikolako? Ate lwaki mukubira? Nze mba ngenda kusanga eyo, twogeremu ng'abantu abakulu, si byakuba simu. Mbawa amagezi badde ku maanyi g'abantu, wakati nange ganva embisa eno mu ghetto gyembeera eno, mumanyi nange g'abantu, just ofuna katono. Nobeerawo. Tegeera, kati abo baveeko. Ah, gwe obubaka bwo eri Kalifa? Obaka nga oli Kalifa adde wano, mwagala nnyo, tegeera. Naddaawo. Mugambye bigwera ku street, temwagala agende ku poliisi. Akoleyo ki? Ate ng'ensi erimu amateeka. Ayagala Rwanda, agambye ayagala Rwanda. Anti ensi erimu amateeka, agenda basiba. Agenda, agenda ku Anti polisi ensi yawo. erimu amateeka, yavaayo n'agamba yayokya ki? Yayokya ki? Poliisi. Waba yayokya poliisi erina teeka, nga tebavaayo kumanya amateeka ago. Kati ne bamanya amateeka ago King Zari gakoze. Genkoze. Biba birala. Yabyogererawo ebyo nga saabirabako? Vidiyo nja Gendayo, oli gyoyagala. munnamawulire. Gyoyagala vidiyo. Yabyogererawa? Vidiyo gyoyagala. Vidiyo gyoyagala. Gye twagala. Twagiraba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Abasiraamu, abalokole, Mukama yebazibwe. Ne King Zari nawe babuuzeeko. Eh, muli mutya bafaani baki mwenna? Muli bakabi nnyo. Yes, sir. Mwe bali kutwagala. Yes, sir. Olunaku lwe tulabika vidiyo akali mu kutambula ku mitimbagano nga King Zari obadde ne Fik Gaza. Ah, ki ekikubiza Kalifa aganaga oluyi? Kansooke ne yakubye yennyini nyini. Ekimukubiza zole, kitegedde? Yatimba Fik Gaza enansana, okitegeera? Netumugamba tereka amafuta, ate tugenzeeyo, ate azoleya ng'ateekako simanyi kya 10, okitegeera? N'atakoma okwo, n'adda ku Gaza Boss n'amuvuma. Aze ayogera bingi, era namwe mubadde mubiraba, okitegeera? Nga wetumuwoninga yalaga nti be batandikawo obuyaaye nga obimanyi. Ate si yekka nno, alumbaganye bangi. Okay. Fik Gaza. Kalifa mumusanzeewa? Tumusanze eyo munange. Tunulako eno. Mbaddeko eyo site nga obimanyi. Wa wennyini nyini we mumusanzeewo? Twagala okumanya. Sijjukirawo bulungi, naye mbaddeko awo esite mu kibuga nga neesaaliisa. Kati womulabye n'omuyita, yaze gye muli? Atulabye najja. Eh, Olutuuse n'akola atya? Ate olabye akoze ati, mba ne mubuuza lwaki oyogera bafuukule, nze nga munyonyamu bunyonyozi. Kati balina entalo zaabwe nga omanyi byabayimbi. Kati alina entalo ze ne King Zari, endowooza osegeera engeri King Zari gyalinayo oluyimba lwe lwa bereeti. Kati ababeera awo byabayimbi bajja bimaliriza. Eh, King Zari yababimala mwana. Naye nkola ebyo ka vidiyo ng'oli munyiivu. Eh, ng'omusibadde mugamba omuntu omunyonyolamu nomugamba si we bakola. Eh, Abadde akutambulirako nnyo. Gwe bali tobiraba? Mbadde nsanga bu vidiyo agamba yakutimba Ekirungi enansana. obadde obusanga. Yakutimba enensana n'otayimba. Yantimba enansana? Yayampa sentiment? Simanyi. Ng'ayisaamu agamba Fik Gaza talina ragga, byabadde ayogera. Yalina ragga. Kyebibedda ti byemunyonyola, mugamba oyogera bingi. Kaliko King Zari kambimalize ne muyimbi muki, muyimbi munnange. Okitegeera? Just in case. Ah, King Zari, tebagambye nti oyingidde mu lutalo olutali lulwo? Lutya gwogenza olaba nga si lwange? Singa lubadde lwange, singa sinze nduwunzise, naye engeri gye nduwunzise kitegeeza lubadde lwange, ngaera Gaza Boss wakugambye. Wemwogedde muko naye, ye abadde agamba ki? Kayuti ako kalina ezzoleya kamuzeeyi wa gaazi, tugezaako kakwata obulungi era ne katandika bye kabaddemu. Ffe tetuli ba TikToker mwana. Eh, badde okwo ne boogera oba kwe balya simanyi. Eh, bino byabayuti ggwanga ddala. Yes, sir. King Zari ne Fik Gaza, omusajja tabalope ku polisi, tabasibe? Ate tumukoze eki? Tumukoze eki? Ate bw'oba olaba agenda lopa ku polisi, Ye kyeri mwennyini eyawa. Yagamba mbu yayokya polisi ye. Eh, Kati ye Nateete. Polisi tugenda tugenda giyambako. Tubakwatire Kalifa. Kalifa kubanga Yagamba ki? yayokya polisi Video enateete. eri teriyo. Yagamba yakwata akabiriiti Naye onzanyisa. n'amafuta n'akoleeza polisi y'enateete. Kakati agenda lopa ku polisi yawa ngolede yayokya ne polisi ne ba osi ne babakuba bwe twabiraba. Eh, kitegeera, kati abo ne bafugika. Kati aba talina kugenda ku poliisi. Ate aba agenda ekitegeeza biba bya kiniga nga bya muzidipo, birina kuggwera mu ddipo. Aye muyaye nnyo Ate munange, mukambwe. munyonyola mutya n'omutya. Ani, Kalifa? Mukambwe nnyo, aziddewo nangamba gwe osegende mukakakkana, kumbe Kingizala abazikwata. Omuntu ayokya poliisi aba muzibu mu ggwanga. Aba muzibu nno, kyolina Kale omumanya. Ekitegeeza obuvunanyizibwa bwonna kati babusigaza, basobola n'okwokya poliisi. N'omusajja gwe mukubye empi musajja muzadde. Musajja munene, alina omubiri gukoma eri, gwe togulabye. Ngamba musajja muzadde, lwaki temwogedde bwogezi naye ne mumugamba twesonyiwe? Naffe tuli bazadde. Naffe tuli bazadde, gwe bagambye ffe tuli bazadde, batuzaala, naffe tuli bazadde ne tuzaala. Kati kyemukoze kino, tugambe nti ebigambo bigenda kukoma? Ebiki? Byabadde ayogera. Simanyi, ayongeremu. Ayongere ebigambo byewaba alaba. Ayongeremu ku bigambo, okitegeera, waba alaba nga kisaana, naye nga tubaagala nnyo. Abantu babadde bagamba Fik Gaza otambulira mu buvuyo. Tebagenda nti neera oli mu kutambulira mu buvuyo. Nze era bulijjo ntambulira mu buvuyo, nze webandaba, okitegeera, abantu bandaba nga era ntambulira muki, naye wonsanga booti era mbeera n'abantu, era nga sibeera na nsolo. Ono Ekiri. omuntu abo bano bona bantu. Wano wokka wali era akavuyo okalaba, tutuwezi mukubo, mubaamu abantu, mubaamu emmotoka, mulimu zipiki, mubaamu buli kimu. Kati lwaki abatatambulira mu Oba okitegeera. musawo gye tusanga ne baganaga abookya zi poliisi, obuvuyo buli buli wamu. Era King Zale oli muyimbi, Kalifa Ganaga muyimbi naye awandiika ennyimba. Tewandyetaze lunaku lumu n'akuwandikirayo ku luyimba, ssebo? Olaba ezize zimuleme okwewandikira. Eh? Beera egyogimanyi gwe yagiwandiika, ezize zimuleme atadde ku nze. Okitegeera, Kaifa yesootinge. Temuddamu tubuuza ku bikwatagana ku ki, mutubuuze ku bintu ebikwatagana ku ggwanga. Eggwanga lirina ebiruma bingi, okitegeera. Eh. Nali manyi wamukubirako kasimu n'omugamba, Kalifa lwaki toneesonyiwa, weeyogerera ennyo ku TikTok. Tewakikolako? Ate lwakimukubira? Nze mba ngenda kusanga eyo twogeremu ng'abantu abakulu, si byakuba simu. Owaaye Kalifa omugamba bigambo ki? Ejja kyenyinza omugamba, abe mugezi, sisuubira nti ayinza okugenda ku poliisi kuba muyeekera. Omuntu ayokya poliisi aba muyeekera. N'ekirala, waba awanda addemu awande, kiri gyali. N'ekirala, yagamba wawa wanateete, mpozi tujja mukyalirako mu dipo ze ezenateete, kati mukyalirako eyo. Kati Gaza, akabuuzo akabadde kasembayo, bano abavaayo ne bawanda ku TikTok nga si yagamba nti kweyisaawo, nga bo balina ennooma yaabwe ku mitima lwakuba wasamba akagino oyitawo oli wakabi mu ggwanga, bakwogerako ne Kingizale, obawa amagezi ki? Mbawa amagezi badde ku maanyi g'abantu, wakati nange ganva embisa eno mu geto gembeera eno mu maanyi gange g'abantu, just ofuna katono. Nobeerawo. Okitegeera, kati abo baveeko. Ah, gwe obubaka bwo eri Kalifa? Obaka nga oli Kalifa adde wano, mwagala nnyo, okitegeera. Naddaawo. Mugambye bigwera ku street, temwagala agende ku poliisi. Akoleyo ki? Ate ng'ensi erimu amateeka. Ayagala Rwanda, agambye ayagala Rwanda. Anti ensi erimu amateeka, agenda basiba. Agenda agenda ku Anti poliisi. ensi erimu amateeka, yavaayo n'agamba yayokya ki, yayokya ki? Poliisi. Waba yayokya poliisi erinateeka nga tebavaayo kumanya amateeka ago, kati ne bamanya amateeka ago Kingizali gakoze. Genkoze. Biba birala. Yabyogererawo ebyo nga saabirabako? Vidiyo nja Gendayo oli gyoyagala. munnamawulire. Gyoyagala vidiyo. Yabyogererawa? Vidiyo gyoyagala. Vidiyo gyoyagala. Gye twagala. Twagiraba. Okumanyiira. Eh, ebirabo bikyali bingi.